Kubanga omaliriza ekyo ky'omukokonya muyingire mpola. Emmana y'omukazi erimu obusenge. Era bw'oba otutte obudde bwo, buli kasenge okawulira ng'okayingira abasajja ekyo mukimanyi abamanyi zino emmana obulungi. Olwo nalwo lujja lwa nnaku, olunaku lwe nnaabayigiriza okunuuna emmana n'embolo. Lwe ŋŋenda n'obayigiriza obusenge bw'emmana obulimu era oyingiramu otya. Munda omwo mulimu ebintu bingi mu mmana y'omukazi. Kitwala omusajja omugumiikiriza era amanyi engeri gye bakwatamu emmana ng'ozina omukazi okubuulira. Naye banene abapapa n'ojja n'omala gayingira mu mmana y'omukazi, tosobola kumanya busenge obwo. Ozina ng'ali ku marathon bannange. Nedda, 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 nedda. Abasajja abamu mulina emikira eminene, abamu mulina medium, abamu mulina emitono, naye nga temumanyi gikozesa. Osanga omusajja ng'alina omukira si munene nnyo, si muwanvu nnyo, naye ng'akuzina n'ogamba kiki kimu. So abamu mugamba nze akasolo kange katini nnyo, sisobola kumatiza mukazi. Enkozesa yaako ematalinga nnyo. Kwolwo olunaku lwe mbayigiriza okunuuna emmana n'embolo, nja bayigiriza amazzi baganoonya batya, akacabali bakakuba batya, ye obusenge bw'emmana bwe busenge ky'obwo era obuwulira otya. Muyige obugumiikiriza nga mwegatta, kubanga buli lw'opakuka togenda kuwoomerwa nnyo nga bw'oteekeddwa kkola. Ogenda just kuyiwa buyiyi mazzi omalirize naye nga tolina kyowoomeddwa nnyo. Kubanga ekyokumala okumala gayiwa mazzi buli omu akisobola. N'aba masturbating nga gye bali mwena mwenja mubafunira olunaku. Abeemazisa n'abeemazisa gye bali olwo lujja ba lunaku lulamba nga lwammwe njogera ku bubi obukirimu. Nze senga ndibassa. Omu bw'ati ayogera amazima era abagamba ebituufu.